wano katonda byayagala okuwa, wano katonda kyayagala okufuula, waliwo lefo kwayagala okutwala. Start to write. Weewalanga nnyo abalabe b'okugwako ekiyiifuyiifu ne bagamba nti wababonyaabonya obwedda, mwe mubadde nga mu kyaki nga mwe mugoba emizimu, ne bayita faya naawe n'oyita n'obasiba ne mukuba ne mumenya ne mukuula ne musamba. Weewalanga nnyo setaani okugwako ekiyiifuyiifu naye nga gwe omwegabudde mu mikono. Mulokole, kuuma ekisa ekiri ku bulamu bwo. Toyuza lukomera lwo, toyuza protection iyo.